kumanyi genyanja oina kokonye konti okukola gana ne jajja kusaidia mwe mula banga chive dala era no gamanti abakola gana na ye dala bamubole babolebwe ne nkubuza waliwo abatakolagana na jajja direct nenga ate bakolagana na abakola ne jajja by proxy anti kakati ekisoka ekirunjo yogeddeko bwe kibaji tetwogera kubakolagana na jajja ndoza mweno program ne twogera singo obokolaganye ne government otegedefe position ya yes kafa bali na banyigirizwa kubanga tuli ekisoka we have twe kakasa twe kuba mutochi ne twe kakasa ntunyigirizwa twe kuba mutochi ne tukakasa ntunyigirizwa chemba de kulambulira oluta nti bwe tugenda mu democratic process je twagenda after 5 years netuleta generational vision bearer ni muteka wali yalita naweza miaka 4 His Excellency Robert Chagulanya ingira kaluka 22 mugumu nataweza miaka 4 nenga Museveni ya musanga ine miaka 4 na ya kaluwako echobo suavu ya nominating Chagulanya Robert Sentamu Ali Bukeni Nubian Lee ya maliza mkaluwako nga msile inezi msavu Babla itungo Chagulanya li under house arrest Joe Lusenyu ni nomination day ekisambi bachi yuza wepo ni Rubongoya nani ni Rubongoya ku nomination day president owala antu so emundu emundu za mutagula nezono na nenteka tekaze ezokogera keri abantu after nomination bamuwambira ku ground ya nomination omutiye na yali abiva mu kworo awo ne bayugumya na yugumya na sukunda na sikula na fukula Uganda wakati mu masasi wakati mu kutfa wakati mu bomu wakati mu kutisiwa tisiwa buli lunaku polisi ya Uganda Special Forces Command military intelligence CMI bonabali focused ku kintu kimu omulenzi ayita naweza miaka 39 butya byalali mukuba wangula kubabuli we yagendanga nga bwe bamikinga wali ku score sheet yabo nabagamba watu kubi tiyatandikira mu Buganda wazalibwa nedda yatandikira mu Arua pakwachi na ingira Arua fenda tujukira that rainy day we all remember that rainy day wala wali kuchimisi a replica of 13th August nga wamazo kutayasini kaumu kuwela haba ingira Arua era nkuba ya tonya mpitirivu era Arua ya ji ingira mulundi guwe kusoka mbio bufuzi mkuba adayo mkwe wandisa kalulu era mkuba little did we know nti nkuba yokuolo yali era nga disaster more than you can ever think nenga it was formidability nti bigenda kuba bizibu nyo na ye mwino kubitamu mtu wala wali kubakolagana na umusajja anti kayongu okukolagana obuchayo bwacho omuntu achawa kolagana ne Museveni oyina okumanya gyavudde awo nkubalira mirambo nyinza obutavayo sagala bantu bali waka ate programu eno eyokuba nti tulina kuba bavumu ate bakakanya emitima bonna okutya kyovolaba sikubalira nti oyo kati yasindi kauma mubale mwaluwa nti mufu nkulaga formidability na lwaki tuba tetwagala muntu yenna kutuga amanti bye twawangula nchate tutesa nabo ile chinunje ye page ya party ye page ya fena na ulira president wange His Excellency Chagulanyi Robert Sentamu mulungi nga ye position ye nempulira nabakulembeza abalala bonna nga ye position yabo kakati ogendo otya okitiringanga oli ayinza okujatese kubutya waje musala je muino okutunula Gwe yinzo kera kumacho inaganti awoboge na mwaswidi kati ate tunule eno kuyogede kubyesola kanzi jikatuna kakati tufiridwa bali tena bu Kenya kakati fesaidi ya fe tetu China chetu yinza kutesa kubango kutesa kwa fe kwali mkalulu kebate kaube nyini mu constitution Chagulanya campaigning ina mbulet professed ya campaigning ina mbulet proof element emotoka ye ya ino kugendo kujibwa mama sasa emirundi ena
emirundi ena nga masasi gayise mu motoka elimu presidential candidate. Era singa bazidakisa tebali mu kalulu okuba nti twalina capabilities eziba nga buli kiseera kuja on the move. It was a people's, it is a people's revolution and it was a people's election. Akalulu akasoka mu Uganda yonna okuba funded and facilitated by Ugandans themselves. Nti nabo baatuuka ne bagamba bino Kyagulanyi byakoze tebisoboka kubanga mu nteekateeka yaabwe yonna mu nteekateeka ya jjajja yonna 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 bwe yali ateekateeka ye teyamanyako nti bano abaliwo kati be balibeerawo. Tiba imagininga konta abagamba nti baveeko bali babaddala kubanga bali bateekateeka baani abali babagamba okuvaako. Nina kenjagalo kubuza kakati tosobola kudda mu nteseganya tosobola kukolagana na muntu yakutwala ku kicho au wenjagalo muna Uganda sokategere our position echo kubiri togere ku chokutulugunya abantu nti lerota omusibe enchano tulugunya no omusibe gwota de omutadde ne demberiye kwana cho chikulu kakati ensibe ba eri unfair nga nesisimu eri unfair tusobola genda in negotiation. His Excellency Robert Kyagulanyi sentamu omwagala wabanji yagamba ntosobola ku negotiating nga oli akulinye kuki kumumiro kumufulumya maloboozi eno bagamba nti bwajjako ekigere nga gamba nti onaayogera nti tonaba kuddamu ng'ateeka ku mumiro. You cannot negotiate, you cannot work with a person ng'atali mu kutulugunya.